sibya kusala icyo nkikugamba nga nkutunudde maaso oba ontunulidde maaso wano wendi wano fetwagala Uganda omuntu yenna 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 kobeerana nze nga Kisekka ngenda kwambala ate siri nzekka waliwo bannayuganda abalinganga nze ate ne bannayuganda bennyini ku gulawundi nabo bamanyi banoonya ekituufu batandika otuwulira ne batumejalinga yensonga lwaki mukyakyuka mwagala kutuziba mumwa nze tewaliwo agenda kunziba mumwa lwaki ngamba okusirika kyogamba kyogamba Museveni abantu be ebbanga libakukubidde omukulembeze waffe kirina kyekimugjako lwaki kirina kyekimugjako lwaki tekirina kyekimugjako kubanga mutuufu abantu bebagamba sibalalu sibasiru kisegedde kati nze tewaliwo agenda kunkuba mbu waliwo emupinze babansesa mbu omutunuzaamuuka emmundu n'omukubamukatooki ng'alyoka akuba ku busimu mwekembe mwekembe weekuba nze ondeetera kulemerako nkubuulira ate bwe nnaakulemerako oluusi nkukanzeemu otereere byebyo bye nagamba nekiri ekivubuka kyammwe ekyebikola tukigamba kutereeza kikyakyuka Kisekka Kisekka kitegeeza mba nnina okupuluvinga point mu kupuluvinga point ate abantu bagenda kukolaki twagenda okuddamu okulaba ng'omusajja akubye omuziki okumala emyaka n'emyaka ng'akutte bayibuli agamba nze sinze sinzeyegaana ate nga yatuvuma buvumi busi n'asindika abatuvuma so ng'oluusi we tuba tukugambyeko wetereeza bwetereeza n'odda mu layini Juliana we twamugambako wadda mumulaba takyalabika yaleeta yomumwa kasa yakombako n'alaba nga kuliko tusanyalaze yagamba sijja kukolaki kati bannaffe bo akantu ako kalemu kategeera tujja kukuba ate tuli ne bannayuganda tekankule tuyimiridde ku mazima the moment we tuba nga twogera mazima tojja sobola tojja sobola tereeza butereeza tambula fe tulinawo betumanyi abatulyamuuka okulukwe ne batuuka ne badda ne baga bannange batusonyiwe ne badda mu layini nga ba BGI era nabo tubalinze we baviira mu layini ng'era twokya fe tetujja kuleka kati gwe kiri gy'oli okugamba waikanzi kantereere waakiri olifunaweolezaako nti ku luli nali nywedde bannange sikyanywa mwenge obafunayo kewekwasa netugaa nti katikati oba waterera kale tutambule naye ebyo bye mulowooza nti ojja kunoonya abakuwagira abakuwagira mpuuga yateeka ssente ebitaano byonna yabiyiwa ku intaneti tukuba kukolaki naye teyabifunamu abaana bamugamba nga twetaaga amasimu twetaaga data twetaaga amasimu twetaaga data mukwate bukiseka obwo bukiseka obwo nga ffe tukuba omuntu alwanira ekikye teyeetaaga kumwongeramu maanya yenyini asonda busonzi maanya ekigedde aleeta olulimi yenna tugenda mukuba era bangi beekuŋŋaanya mu bukuku nyinza n'ovva wano ne baddamu ne beesonda ne bajja wano era ne bakuba nze sibalinaako segedde sibalinaako buzibu naye mukitegeere tewali yajja kunkuba nga wendi nze njagala nze badde niize wano baneeteyo ku bantu abajja bagae gwe Kisekka naye bansobera wesiri we boogerera tebalabika bansobedde nabalabika naye babadde wano mu bungi atyawo sinnabala banoonya ababadde bankubira wano bambuzi wetuli wetuli ssebo Kisekka wetuli sebo nkulamusizaako muganda wange genda mumaaso onaleba olubatira omusana omumanyi bulungi juzi gye buvuddeko walumba omubaka namugga era kukoze eki okubayo n'omubulumba soka omubuli ekikyamukulumbisa lika mukatono ogamba ono mugamba ono yaliwa ono tampita soko ve mu mute togamba we mu mute togamba
Bamu mute sebo. Bamu mute sebo. Ngambo yo, ngambo yo. Okay, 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 okay. Ah. Uliriza. We muting yuko kari. Nira. Omaro jenji. We muting. We muting. Ah, kari to we muting. Yari ayogeda binu. Nenze, zolo kumweba za chemi seda biyabadawa inako biyakoze brando. Njagala ojo nyinyo nyole Museveni chibi yakoze namugabe yali atugamba seka oli muganda wange ndi muganda wo ya oli na nyola Museveni bichibi yakoze namugabe ulira ulira ndo chengero kugamba namuga echamu kubisa yeso yamukubisa yeso echigaba cha yoga chichamu kusecho kubanga nze ndiye namubuza namubuza tunyonyole Museveni bichibi yakoze byo tugamba kati kwe binyonyole le kati namugo manje achikira na achikira rodda wa banaye uma rusuko si kinzi ngala mchine chisa chine chisa kanzukire ku nsonga umaru ndabye nakozera umaru wayo nenge njyo tishamwe kwa jambo kwa mchi oburumba buri omu birungi ki Museveni byare arumba buri omu yaya kubiye ko gamansi byare atuga ku Museveni byakoze gobo muyibira kankubuze umuganda wange kiseka nawe katungu ebintu ebiralu no biwa katebe ne bigene sibera waneno ni chasa matekina chachimani ku government osikirike namuga ebibi bya Museveni ebirungi bya Museveni byakoledde Uganda nze kye njagala kyokka bwoba tulinyama mu buzibiriwa tumuwe chance tusirike tumuwe jango tumakuza yogera ku birungi Museveni byakoze byogere we muting sebo yogi atikati kisirise kitiye ko wamha pese ina makuru namuga yatugamba Museveni akoze ebirungi bingi nnyo kyetumba kati ndozo balaba abantu abo tewali waliza yibiri abuze aha mulala amina kiseka mumubuze ibuzo geje machi mwe Andres machi mukiseka mumubuze Bawedde Museveni yali abaddeko abantu n'asolonga abantu nga pulezidenti waffe baafuna Museveni ni wajja ku kitundu banaye abantu beebeereremu omusajja n'agenda awantu buli muntu gy'ali n'avaayo era ne musigala nga muli ku Museveni tukuze tuli ku mulembe gwa Museveni Museveni yafuka Museveni banaye Museveni yantama Ogambo ya honorable comfort. Bawedeyo. Ata bawedeyo ababuza. Ababuza muwedeyo. Nanisebo. Nanisebo. Ata bawedeyo. Ya South Africa sicho. Family yo yonna yonna eri South Africa. Obuza tenets. Obata yagala kikola. Kati obuza waga kujinona. Yagende mpola. Wa familia ye. Ate mugende mpola. Familia banga 10 do mumiri. So kula za bantu bika kugundi. Kati yana bakana kabuka kwa kati. Ndoli la basajja. Ya basajja to ulya byale sinema basajja mwe na mu. Asiria. Ah kampise. Ende bano bapo. Yo kampise ko kano katini. Boboze Jena maso chisi Umaru kiseka Wanji sebo Nkulamusiza mganda wange Webali emili mojo najo tukolira Nangi nkulamusiza sebo Nsaba mganda wange katongole wabate Kaya soke yete gireze Singa tuina TikTok Tuchikola nisoka tuulido mtu ya yogeda Singa wa mte tule itakuno na ye nze nina mukala kantu kimbali njagala okwogera ko mujja kunsonyiwa live eno nakagitandika kati okujja ko wano kati nina ekintu kye nalabye ekisolo lwaki opposition nga federal abafa abanuupu wanawuliddeko nabaddeko ku barometa ekiro naye ng'owulira nti Muzei Museveni yalagidde ababaka be bagende bakuuma akalulu almost every polling station naye lwaki fa abafa aba opposition tetusituka
ne tugenda ne tuteekawo kye tuteekawo embeera yonna okusobola okulaba nga akalu kubanze nalabye obuwagizi tubuyina tusobola okuwangula naye lwaki tetugenda ne tukuuma akalulu kaffe ne tuva mu byajjo ate ejjuuzi ng'ate kamaze okukuwa n'onsonyiwa okuyingiramu tuli mu kuyigiriza bannayuganda kye bayita protestive vote ndikali ketugenda mu sikalulu bululu bakayita protestive vote akantu ako okuba nnyo okubuuza protestive vote kitegeeza ki era kigenda kukola kitya ensonga eno n'abantu abakuba akalulu abasinga obungi tebakugattiraku protestive vote bakugaa temutuzza mu kalulu ebyakalulu twabirimu naye tetubeerangako mu protestive vote tetukabeerangamu eno nwanandaekibuuzo kyange esibo genda mumaaso kikwebazanyo emirimu gyokulaba omalukiseka banja kubuuza obubaka zaake nga muzoganye munaffe wadde olumba waaki abo twabaganye kiseka abo batategeera bigenda mumaaso katungulejjaku nabatate banzigirako ki andi tewategedde kati gwaguddemu ebigoobotusibuzaake mbadde wano essaawa namba n'obusuba ndi mukunyonyolaatobizize omubaka atamuaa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 a
genda ku video zango ja bidama waliwo abantu betu ino sindika ku video mugende mugi genda nayo ziva wala nojango igampola unotokira ku ene ya elizili latest oyinza obutabitegeera ova mweri muzili ebyezi ebibiri nojango owulira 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 zirimu zisomesa mwana tu wana unye mwina sendeze mtu sasura kwela kwela ama genda mbasu Lisa umano wani baba omukuru ya avudeko olio we mabega muko abadde agamba babako obutakuuma kalulu nze kamwa kogera nagenda ke omubaka gwensinga okwagala mu Uganda ye mubaka gwenonda madam teacher waliwo akabira akali enammambe kyali kibira kati ne bakitema ne wasigalawo miti mibale na mpitawo buli lunaku nva ku mulimu nga waliwo ebipande by'ebibiina byonna ebisigadde naye nga ebyaffe tebiriiwo ne mmulumba ewaka ewuwe ne mmubuuza maadamu naye mu kumulumba nali mmutwalidde luyimba lwa kampeyini era yalukozesa ne mmubuuza lwaki ebibiina ebirala NRM n'abalala bayinawo ebipande byabwe kubaka akabira kamuli saava e Kampala n'ava emukono ngadde e Kampala lwaki ffe tetulinaawo nga tolede ebipande byafuluma ddala ngamba mbadde simanyi biki biki naye nga bwomanyi omuntu gweyagala ne mugamba bampe ebipande kirabika mwe muli bize bw'amala okumpa ebipande naŋŋamba genda waliyo osayininga omutwalo gumu n'ekitundu ne muga nze omutwalo gumu n'ekitundu tegulina kyegunyongerako nze ŋŋenda kukola lwa kibiina togenda kumbuuza we sitimbye wabula ŋŋenda kutimba omulo yange we nsobola bwe tuvaawo kubawo ye yalina obuvunaanyizibwa emukono uwaje balonda ani akumawa aina omukyala gwe yali asembye ku bwa kansala yenga yenga gwayagala naye nga ate kibiina sigwe kyawadde kaadi kati omukyala oyo mu mateeka nga bwomanyi olweyo bwe lwali lutambula yali tayinza kulya kalulu ng'ate gwe yawadde okukuuma era okusayininga ku mpapula nga tebannabazisiiringa mu guni mu kikesi mwe bazitwalira ez'obululu okubala nali mbeera kumpi awo ne bwe balondera esiita naye ng'ate nze nali nondeera mukono kati omukyala oyo bw'amala okukasa nti talidde gwe baataddewo okubeerawo nga basiiringa bookisi oba basiiringa empapula muzigenze kusayiningako biki ye yasayininga ku mpapula ng'okusiiringa tekunnatuuka olw'okuba yali akimanyi talidde n'atambula n'agenda ku ssaawa ssatu naye ng'olwedde ssaawa ssatu twalinga abatandika obutandisi ng'akavuvuŋŋano kakyatambula nze ne ŋŋamba nedda siri mutongole mu nsonga zino naye nze sigenda kuseetuka era batuuka bakukusa kukusa empapula nze n'essaawa za leero mumalu empapula nzirina ewange olwabalirwako aka pulezidenti olwabalirwako aka nabukeera olwabalirwako aka madamu ticha waliwo omulala wakola byatategeera simanyi ye kabando oba yajjanga madamu yamuleeta ku kyewo ba bano be bayita bammeeyo ba LC3 empapula ezo nzirina mu ttaano
wabula naziterika nga ninda kimu bagamenti wabaddewo okuwulankanya nze nveyo nezange ezaddala zenabaddewo nga basiringa bali baagala kusiringa bokis nga tewali watu na nembagamba nedda mulindeko mala kwetegereza bintu ebyo nembaako wensayininga ne bambuusa kaadi ye kulaga nti olina okusayininga kerwa nembagamba nedda ssebo nze ndi muna Uganda ate ndi wannu bwe baleese okukuuma yatambudde agenza akooye mala kusayiningako muna Uganda omukazi yagenda olaba ndiwo n'amagye mangi kuba naliko abavubuka abalala nga bagenda kukyankalanya ne mugamba woleetera lalamu biggwera wano nakkakkana n'akwata empapula n'azimpa n'ensayininga wensayininga ne mugamba balookinga ndaba balookinga kibulifu keesi nze empapula zange ninzikwata ninzitwala ewaka kati mu mbeera eyo singa tewaaliwo omuntu nga nze mu kaseera ako kkiriziganya nange baali basobola okukola ebyabwe bye bakola ki bye baagala bwe baataddewo oleda ali mu kalulu yavunaanyizibwa okukuuma oleda akirabye nti tasobola kulya kwegamba akola teyeefiirayo kati saawa za leero obwedda ndi kuno mbadde ntambula madde mujjamwe bweyogerere katongole abaddewo wano n'abantu nga waliwo wano abantu abateesa balaga nga bwe baagala nnamboze waliyo ffe abamuwandiikira ennyimba ne tuziteeka mu ssente za situdiyo n'akubuuza oyagala kino omugamba nedda kusikwa bweyafe okuyingira paalamenti omulundi omulala nze ntaddeko ekyo sina wadde kikumi kyenjagala bwe neweerimbalima kwagala okusinga nze oba weerimbi wabula wayogera ebitakwatagana na mulamwa pulezidenti gwagamba mulofiiti mbanzize sayidi mbansaze kubo mba namuvuddeko dda kuba saamwagala kumpa ssuuka saamwagala kungulira mmere namwagala kutuusa Uganda gye buva ne gye bulaga so kati abantu abajja wano ng'agamba musimanyi ate empi zaake owaffe wano tetulinawo waffe kasitootagala wano tewaliwo waffe bw'otagalamu bwoti ne bwoba gwe katongole kubanze katongole nkulabye ebbanga gweoyinza oba tomanyi naye nkulabye ebbanga ng'ozoganya naye wookerera enkya naawe n'ogambamu ebirala bw'oba tokyali waffe oba wasaze dda wano tetulinawo gwe tukkira ku liiso so mumbeera yonna ononsonyi wakabulaza ate katongole toddamu kwefuula panolisiti oli revolutionalist panolisiti ye muntu ateekawo pulogulamueribakubeekuma abantu bensetinge olinaogeda okugamba abantu amazima era ze wensanga banvumira kuatwalira gwe nkubuulira nkubuulira okugjako nga naawe okkiriziganya ne bye banvuma naawe oli omu gwabo naye wano tewaliwo panolist tuli ba revolutionalist twogera olulimi lwemu nze saagala nkusange nga banvuma oliagambe nti abasiru biki ewamma bonga naawe oliawo nze ayogere nze nkola platform nina platform naye nze bendeta ku platifomu yange tovuma tosobola vuma gwesikiriziga gwovumira wetovumira bwerere era nkugambirawo ebyo tubyogerera bona bitwale ekyo naye ebyo byokwefuula panolist nze nsangaesako musimanyi oteesemba oli ateesa nvuma ng'omanyi amazima naawe oganya